kino si kiyandibadde atusasula. Senga baleese mazinankani kuba biki ne batwokya bwokya ne tuvaawo n'abaana bano kisingako okubonaabona. Eyo y'embeera ebadde w'amakya g'olunaku olwaleero mu bitundu by'e Nansana. Ekitongole ekivunanyizibwa ku kukuuma obutonde bw'ensi ekya Nema nga kimenya wamu n'okusengula abatuuze b'ekigamba nti beesenza mu lutobazi olwa Lubigi nga n'amayumba mangi wamu n'ezibizinensi z'abantu zimenyeddwa. Ebintu ebisangiddwa mu lusaalu munda okuli ebirime wamu n'obuyumba obutono bisaanyiziddwawo wamu n'okukumibwako omuliro abakulu okuva mu Nema. Abatuuze balabidwako nga bayaayaana okutaasa ebintu byabwe bireme kwonooneka wabula ng'ebimu tebisobodde ku lutonda. Bakira ab'ekitongole kya Nema bakola ogwabwe eno ng'ebyentambula bigootaanye olw'abantu abeeyiye mu bungi ku kkubo omuli n'ababoodabooda okulaba emmaali ya bannaabwe ng'esaanyizibwawo. Bano bakukulumidde ekitongole kya Nema ne gavumenti olw'obutaba benkanya mu kubasengula nga bagamba nti akabanga baabawadde katono ng'omuntu tasobola kwetegekeramu kunoonya wadda. Tasobodde kutuwa bbanga lya kugamba nti omukadde ng'ono alagawa n'abaana. Where are you going for this time? Twandikiriza ne nkwata gye bakikuttemu. Omuntu ogenda nga talina yadde kwatandikira kati tugendewa. Ebintu bino biri bweru. Tetulina yadde n'ekikumi tugendewa. Era bigenda kubeera wano mpaka Museveni wanoonya gy'abitwala. Byebulabi nga bagamba funguwa balabala. Dokka ne bamenya nga bagala vaawo. Ainafe tetulina kyakola naye tetumanyi tuzeewa. Bano bagamba tebamanyi kiddako mu kaseera kano kubanga bwe baali bagula ettaka lino wamu n'okulizimbako baafuna bulungi ebiwandiiko ebiraga nti tebali mu lutobazi wabula nga kati kibabuuseeko okuba nti nabo basenguddwa. Jaffe basenga n'omwana ana mu ebiri tolwaleero omuzzukulu n'emyaka ataano kati kuŋŋamba ole tolaosenga kitange n'osenga jjajja gyange nga nange omuzzukulu ali myaka ataano nsanzeewo. Museveni yagenda okunyena mu nsiko nga bakitaffe webali bajjajjaffe webali be baamulisanga emmere ne bakolaki. Jjawo 99 naye ate nga banguza bananyiniwo kaawo kadda bajjawo mu ataano. Bano mu ngeri emu bagamba nti mu kaseera kano obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera mu Nansana kubanga abavubuka bangi ababadde beebeezaawo nga basinziira mu bizinensi zino tewali gye bagenda kujja ssente okujjako okubba. Ogezaako okugamba nti kujjawo obumenyi bw'amateeka naye kati gonsuubidde amaanyi gennyina buli kimu ng'onsimbudde wano n'onzigyawo bizinensi yange neyatandikira era ŋŋenda kukolaki gomanyi ŋŋenda kukolaki. Yanyo ku matane bagamba mbu simanyi abavubuka bagaanye okukola tukolenga ebyaffe bye tumala okukola ate bye bamenya. Segera tukole ebintu na tukolera mu bulumi nga sente ya leero kitegeeza kati bw'ogenda okuwulira oli waakusanga n'emitwalo asatu akusambya etteke akubya obupeevaazi kati ffe tugenda kubeera wa baana balibanoonyibajja mu bubbi katiago kigenda okudda kwera ogenda tulina be twajja mu bubbi nga tubadde twabayigiriza emirimu gino gye tukola nagyo wano. Mu ngeri y'emu bakukulumidde abakulembeze ababatwala omuli n'omubaka wakayima musoke n'abalala be bagamba nti tebalina kye babayambye wadde nga bwe baali banoonya akalulu baali beegonza. Pulezidenti wa Nuupu wakera ku macanga naye amanyi abantu bamukkirizaamu aterezeemu ku bemupiibe ddala wakayima. Wakayima tewali lunaku lwagenda tugamba nga nabbanja oweeka 10 abaddeko enguudo z'alina okukola mudde kutandika. Okyegera ndowooza oluguudo lw'e Nansana lusanze lukole. Okyegera ndowooza gyatukaabirira wano mbu akalulu ke Kibirige yamukola ki n'atugamba buli kimu ng'atugamba mbu Kibirige yamuyingirira. Kibirige yanyingirira, Kibirige yanyingirira. Omusajja ono tufuba ne bamuzza mu paliyamenti. Okyegera ndowooza olwaleero tayimya. Mu bimu ku byonooneddwa mwe muli ne kalina eno gye tutegeddeko nti ya musuubuzi amanyiddwa nga kyambadde Ismaili ng'ebadde ekola nga sitoowa mw'atereka ebintu by'abeera asuubudde omuli obuuma obufuuyira ebintu ebikozesebwa mu nnyumba jenereeta obugaali ebyuma ebikozesa amasannyalaze n'ebirala okuva mu ggwanga lya Japan era nga kigambibwa nti ono abadde yakatikula konteyina 3 nga ziterekeddwa mu kalina eno wabula ng'abadde taliiwo kyokka nga bino ebisinga obungi biziikiddwa mu bifunfugu. Bannange nva wala kale mumpe eddakiika 3 abaana banyambeko tufulumye ebintu ne baŋŋamba nedda tewakyali kikugasa tewakyali kiyamba mbagamba ekizimbe kikyajjudde ebintu eyo konteyina nnamba nga bwe nkugamba nnamba yonna ebintu bibadde wano naawo n'ebirala ebibadde wali wabweru saawa zino
kuba ne bweka bakabinika ng'ekisaanikira kyakwo kigudde kiba kiziikidde mu ttaka oba tosobola katunda ne weba fulasika zino ezookesa nga yeenyize oba tokyasobola gitunda. Waliwo ab'oluganda abalabiddwako nga bagezaako okutaakiriza emmaali emu wakati mu maziga wabula nga tekisobose kubanga ebisinga bibadde bimaze okwonoonebwa. Olunaku olw'eggulo okuliraana ekitundu kino nawo waamenyeddwa era nga tutuuseyo okulaba bano abaamenyeddwa embeera mwe bali nga bano tusanze baayiyizaawo amatundu bale mwe baasuze era nga batutegeezezza nti tebaafunye ku mpeke yatula okusobola okukuuma ebintu byabwe. Tetumanyi we tugenda kudda n'abaana tuli mu kubonaabona bubonyibonyi. Twasuze wabweru tubonaabona nga bw'otulaba. Abaana babano tebasoma, tebagenda kudda mu kusoma. Ekyokulya kya lutalo. Tugenda kuzza abaana. Tuli wano ensi yatusobedde dda kati enkuba egenda tukubira wano. Omusana gutwokya enkuba ekuba. Bano bawanjagidde be kikwatako okuvaayo okulowooza ku muntu wa wansi nga tebannaba kukola bikolwa nga bino kubanga abantu bangi bagenda kufa ebirwadde wamu n'okugwera mu makomera. Mwe n'abali waggulu mu ofiisi ennene zonna ku mukulembeze baminisita bonna. Mukirowoozeeko mubitegeka ebirowoozo nti mulina abamumenya emitima ng'ate abamumenya emitima be balowoozi bammwe. Ebizimbe bimu bibadde bikyalina mu maloni nga kino ekipya ky'olaba kyenateekawo ky'abapangisa kyali mu maloni naye ddala how are you going to pay the loan nga bino bintu babitute bwe bati nga tebatuwadde na kikumi. Nebintu byanga byonoonese. Saba omuntu yenayena asobola okutuyamba. Oba mama nabbanja. Obaani omuntu yenayena asobola okutuyamba. Atuyambe ne tuli mu mbeera mbi. Esemba y'okubeera embi. Ebikwekweto bino bikyagendera ddala mu maaso nga bikolebwa ekitongole ekya Nema okulaba nga bagoba abantu bonna abagambibwa okuba nga beesenza mu bifo eby'entobazi wabula ng'ekimu ku bisinga okuluma abantu kwe kuba nti ate abamu ku banene mu gavumenti ne bamusiga nsimbi bakwatiddwako. Tetulina kyalo ffe tugulidde eno kyetumanyi ng'ekyalo. Kiwesi Ronald yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV amalindirire.